Kati mu Northern Uganda nabagambye waka buchanga Museveni ajja mu 86 ebaddeyo ebibinja binga byagala kujjako Museveni nembagamba Captain Ochola ne Koni nyini gobogerako batula bote bagenda okukola ebintu ne bana bali mu system oyo mukulu mauna waayo banne era bonna Museveni yabatta nabagambye n'ekyalo keki ne ba former speaker yafa oranya n'abala Museveni n'abatta ne muganda wo keki gobatidde Somalia mu ambush naye mission yagimanyako kujja ku Museveni naye ne musala of Mau kati Museveni bw'amanya olwo lutalo nti jero liba lutegese omujjako n'ayagala abalumbe kati mu kubalumba kiyakola ne basooka bakuŋŋaanya abantu mu concentration camps nga bagenda kuengaging ani Koni bw'amala okuengaging abantu bateeka mu concentration camp nga bazze amayumba gaabwe yagenda nga agoocha n'abateeka mu concentration camps kati n'amanya uniform za Koni n'abasirikale ba Koni baali bafaanana n'aduplicating enfaana y'abali yaduplicating uniform n'aduplicating n'ennyambala y'abali kyovula nagamba abaana b'omu ghetto mwegendereze nyafuuka be bayita balasita bajja bitundu babiri bamamanyi bonna basinga obungi bali well trained SFC mafias ababeera nga temumanyi kati abasirikale ba Koni bonna abayikira basinga obungi balina bu dreads kati abantu abo Museveni n'akola ejje eririye nga lyefaananyirizaako abayeekera bali ennyambala enfaanana obukambwe n'abakola naye nga ba UPDF ne bagenda mu concentration camp ne batembatema ne batta ne bakola buli fujjo lyonna kati buli muntu yalabanga ngala abantu bano bafaana bali abayeekera nga bamesiba gavumenti ng'alaba abantu bano bajeekera si ba gavumenti kumbe bantu ba Museveni kiyakolera wali mu kakodyo kali kiyakola abantu mu Northern Uganda bw'oba okyawakana ngenda kuddiramu akatambi kano kawulirize bulungi nnyo ngenda kuddiramu akatambi kano kawulirize bulungi nnyo kati bw'omala okuvuga ekifaananyi ky'eruwero n'okigatta n'ekyo mu Northern Uganda njagala ovuga ekifaananyi current ekiri mu political arena nti why Museveni has assembled all the so-called fake opposition to fight against Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki system divide and rule akusindikira abantu bo ne mufuuka ba enemy ye n'ayisaawo kati abantu banga bali greedy nnyo nga balina akasajja ku mutima abayitako. That's why they turn against Robert Kyagulanyi Ssentamu current. They were nice. But musobola gitegeera. Kakudi mukuzanyira katambi kano. Wadde tomanyi luzungu nsaba wekake olize ebigambo bino sigenda kakuvunula. Wabula byenkugambye byonna byebigira mu kavido katambi kalulira. It's about how many people who exterminated or assassinated political opposition. Museveni's done more. Nobody associates Museveni with atrocities. Museveni managed to impress the Western world. They didn't know that he was actually a wolf in a sheep's skin. Museveni's become the master and divine and rule. He knows how to set one ethnic group against the other to his own advantage and for his benefit. Museveni's army was moving from village to village. If they were not burning houses, then they're shooting people down. If they're not shooting people down, they're destroying crops. Government soldiers would actually perpetrate these atrocities and then make it appear as if the LRA had committed those crimes. And that is... akugambye nti amagye ga gavumenti gefuulanga mu kititi ky'abayeekera ne batta abantu bonna abantu ne kibalowoozesa nti bayeekera bakkone kumbe gasirikale ba gavumenti nga kuddire mu wano. If they were not burning houses, then they're shooting people down. If they're not shooting people down, they're destroying crops. Government soldiers would actually perpetrate these atrocities
and then make it appear as if the LRA had committed those crimes. And rape is being used as a weapon of war. A lot of women who have been raped cannot tell their story because nobody is going to believe them. Men were being raped for the first time. In front of their families, in front of their children, then in front of their wives. Those of us who come from northern Uganda know what it means to be dehumanized, to be reduced to nothingness. Amnesty International, Human Rights Watch have documented these atrocities. Yet, Museveni is untouchable. Shocking thing is that the government was able to forcibly displace them, then not provide food, shelter, medicine, or protection. They were taken to these concentration camps in order to be destroyed. At its peak, 1,000 people every week were dying because of the conditions in the camp. Museveni and his key commanders who committed atrocities, crimes of war, crimes against humanity, should be investigated, should be indicted. To date, kati oyo yolala otunu gwembadde mbagamba is among the well-educated northerners, but he failed to get a job home and away. Oyo olala otunu muyigirizi ekisusse Museveni yamuteekako ekinyigiriza mpaka kuwulira bubi. Twetaaga okukyusa eggwanga, ebintu by'okutemula n'okuwamba abantu biggwewo, buli muntu yagalira mu ggwanga lye. Video bw'esukka ano mbanjoolona olwa Katonda n'ensi yange buli anyigirizibwa situka. I'm calling upon my fellow Ugandans in each and every region of Uganda, please wake up before it's too late. We were invaded by the foreigners, the Tutsis from Rwanda, who were helped by our indigenous grandfathers and grandmothers who helped those people, thinking that they are going to liberate our country, but unfortunately, for them, they come with their own mission, which mission wasn't known by our grannies. Right now, we are facing the real Rwandese Tutsi who came to occupy our country. So I'm calling upon all my fellow Ugandans, whenever you are, either you're in diaspora, you're still in Uganda, anywhere you are, please come on board. We save our nation before it's too late. Atrocities have been happening in Uganda, but Museveni has been using his conduits to protect him. He had been using the mainstream media to protect him. He had been using money. He had been eliminating people who can speak on behalf of Ugandans. Right now, every person in Uganda is quiet because they fear to talk about Museveni. They fear to talk about the regime. So please, I call upon each and every person, if you know that you are coming from Uganda, please put politics aside. We must save that country. There is ongoing kidnapping. There is ongoing land grabbing. There is ongoing disappearance of innocent Ugandans. Things are messy. Everywhere things are messy. People are starving. Things are in bad conditions. Please, let us unite to save that country. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitalo nnyo ekyamwanyina Fatia Music. Eyafudde mwenna gumulaba ku social media. Nga yakamala okubeera ku kitebe kya NUP jo wano. Nga bani viringa road mayor wa Kampala. Engineer bali mwezo. Nga mulamu azina na mazina. Ne after some days. Twagenze okumulaba ku social media nga bamulika nti akoze eki. Kyafudde. Banji mbadde mwebuza checha somuwala. Ngenda kibategeeza kubanga mazufuna amawulire amatuufu. Nenga sinaba kibategeeza. Nina kyenjagala osooka bagamba baganda bange mwina abanda bana abapuliriza. Munsi muno nina revolution zendabye n'amaaso gageze emperako obujulizi ziringa 5 ba 6. Nalabake ya Benali nga bavunika government ye kyava ku Mutembeyi eyawandika ebigambo nga abuusa bannansi n'okubajjukiza obuvunanyizibwa bwabwe obw'okutaasa ensi yaabwe okuva mu buzibu bwerimu nga bugisuuliddwamu abo abagifuga. N'amalala neyo kyako omuliro ekyaddirira government yavuunikibwa. Nendaba ku revolution ya Libya nga bajjawo government ya Muammar Gaddafi olwali lutalo. Nendaba ku revolution ya Misiri kwali kweyiwa ku nguudo ne beekalakaasa. Ne mu revolution zonna ze naakalaba mulimu 2 zenjagala twogereko ez'ebyafaayo.
mwezo mwe muli eya Bashir owa Sudan ekyafayo kiri mu revolution eyo tigemanyi Bashir ge yali alina ensi yonange emutya na America nga yamulemwa nga abayekera bagezako muyekera b'emmundu emyaka n'emyaka nga Bashir yabalema omwana omuto yali ku university nga muwala Bashir bongeza ebintu ebikozesebwa ewaka omwali n'engano mubakola chapati zabwe zebalya omwana wa university omwalo omuto myaka 2 mweji yeyadumira olulumba olwatwala abantu ku kkubo e Sudan yavunika government ya Bashir amanyi Bashir ge yali ayina amajege yali ayina n'ebyokulwanyisa bye yali ayina Museveni tabirotanga nako nti asobola okuba nabyo byonna tebyamuyamba government ne bagijjako revolution endala gye neewuunyiza ennyo ye yaba Nepal eyadumide revolution eyo yabadde mwana muto wa ssomero wa myaka 18 yavudde mu statement ezagenze ku mitima gy'abannansi ne zibatuulako buli omu nawulanga kimukwatako mu bimu bye yagambye mukireiminga nti enensi yaffe naye bali mu kujonoona nga ffenna tutunula ffe bannannyiniyo n'agamba nga n'abamu mummwe muyambako kwabo aboonoona ensi yaffe mu kujonoona naye nga temuga nti ensi yaffe ate nga ddala yaffe tetulinayo nsi ndala etali eno nga bwe kiri nti tetulinayo nsi ndala etali eno bwe tutabeera ffe bannannyini nsi eno ani agenda okutaasa ensi yaffe okugijja mu mikono gy'abano abali mu kukola ogw'okujonoona obwonoonyi ebigambo ebyo nabyogera omwana muto wa myaka 18 n'akola video nezigoyinga viral ku media bwe bazitambuza ne zisaasaana eggwanga lyonna kyekyatiisiza gavumenti neshatinga down social media zonna nezijjako ate bwe yasatinze down social media ye yabadde Manduse yagitutte bagenzo gamba nti ate katuzizeko after 3 days ng'okwekalakasa kutabuse ne bazaako media zonna ng'ate kiyamba buyambi abadde batanategera kigenda mu maaso kwongera kutabuka nga bategedde nti ensi yagudde eddalu mwana muto wa myaka 18 jangu waffe Uganda tulina abavubuka Uganda esinga okubeeramu abavubuka abangi mu nsi yonna 85% of Ugandans bali wansi wa myaka 30 mweji bavubuka naye ffe tuli kuki ffe nga abavubuka b'e Uganda entalo zaffe ziri kuki biki bye tulwanira biki ebitulwanya balwanira muddo nga mbuzi nyo basaba balidde ebikola ebiruso ebya green bikulukuse side ne side yenengeregeze nga atunula nenga ageregeze engeregeze zimujjudde ezebirusu ebyakiragala olw'omuddo gwe balya tebalina kye balowooza ku nsi yaabwe wabula kasita bagula ebigatta ebinene n'obasanga beewana nja kukuba engatto nja kukola bino abavubuka abaali badde balowooza ku nsi yaabwe n'abaana bagenda okuzala nsi ki gye bagenda okuwangaaliramu balowooza kunywa njaga na kulya mayirungi awo Museveni waabaagala era ne sente azibawa mu bungi bomba mwetaaga sente kunywa mwenge mutamire Museveni abaza bwerere bomba mwetaaga sente kulya mayirungi mubeerawo mufuuke bizolo nga bwe muli essaawa eno Museveni abawaza bwerere ne bomba mwagala buwumbi bumeka abusayininga n'abubawa bomba mwagala sente za kukola bantu kubeera nga balowooza ku bya music industry asobola giteekamu obuwumbi 6 nga mu ddwaliro teri ddagala ye tafaayo mu ddwaliro teri ddagala Minister wa health bajjanasaba eddagala bajjanasaba baleta budget ye ey'obyobulamu mu ggwanga ne Kenzo n'ayita budget ye ey'abayimbi basooka tunula ya Kenzo ne bwebanga yeri waggulu gibasooka okuwa sente lwaki kubanga oyo yakuumira abantu mu busiru na butumbaavu ate nayagala kujjanjaba abantu bawone bwe banawona ate balwanyise Museveni ye Museveni abagala mu busiru bwatyo naye nga ye bwe yabeerera omuvubuka yalowoozanga ku ggwanga era bw'olaba olutalo lwe yagenda okulwana yagenda n'abavubuka bokka bakayinda otafiire babeesije bamugisha muntu bano bakayihura nga bonna bavubuka bato gutebeza bamala emyaka 6 mu nsiko kati bakatuvuga emyaka 4 ne batunuulire olaba bakyali bagumu tunula mugisha muntu bafaanana akyali mugumu batunula olabe bafaanana kitegeeza bali bavubuka bato nnyo Museveni abatwalira mu nsiko genda okulwana mu banunule eggwanga naye mmwe abali mu myaka gy'abakayihura gye baalimu mwe muli mu kulwanira ku street lwa mayirungi na njaga awo abaagala era olumala minisita mulamba nga abayita nga abatuuza mujemba mutuule mukanye mulekerawo okulwana minisita mulamba ali mu ntalo z'abali bamayirungi n'enjaga naye nga abantu bafa mwanyinaffe Fatia
bamututte mu ddwaliro yafuna olubuto ne lugenda mu nseke ne bamutwala mu ddwaliro abasawo ne babagamba musoke mulete sente bweziti tukole ku mulwadde wammwe ne bagamba bane tetunawo sente ne mugira mumukolako katugende tulete sente ne balekawo omulwadde n'omujjanjabi ne bagenda banonye sente teri musawo yakutte ku mulwadde bafuna sente bakwira muna bagandi sente tuzifunye tujja yo omulwadde ali atya abagamba omulwadde okuvole mwamulesi wano tannakwatibwa nako wadde n'akamu badduka emisiri batuka mu ddwaliro ne sente nga bazirese abasawo genda okujja bagambe mbu bakole ku mulwadde omukwatako nga maiti n'afa bw'atyo olw'okubula obujjanjabi nenga abasawo weebali n'eddwaliro we lya gavumenti lyazimba nenga temuli ddagala liyinza bayambakola kwono nga bantu balina kusooka kufuna sente balyoke bakole ku mulwadde kitegeeza mukati mu sente zetusevinga tulina nosevinga nga weze eddwaliro buli munauganda noonya eddwaliro gye banakujjanjabira oteekengayo sente ogulewo akawunti ku ddwaliro oteekengayo sente kubanga bw'olwala balina kusooka kufuna sente nga tebanaba kujjanjaba ekibyo jaziteeka kiruddu olwalire embaale kitegeere ojja kufa ojja ziteeka embaale olwalire kaseese gy'otaateeka sente banagenda ozikima embaale ozituuse kaseese ng'oli mayiti eyo yembeera mwe tuli ne temubiraba tubibagamba ne temubiwulira n'omala obyogera nga bwebyogedde bwoti oli naava eri n'ayasama mukoma mukwasama bwasami ku media ebyo mujja mubyogere wano please bannayuganda ensi yaffe bwe tutagitaase ani agenda ogitaasa atali ffe ensi yaffe yetukiraiminga nti tujagala bagyonoona tulaba nga ffe tuyamba nako kuba gyonoona tuli ku ki nsi kyendala gye tusuubira okubeeramu etali Uganda muzuukuke